wona osinzira okubeera ng'otulaba nkwaniriza nnyo nkubuuzaako nti wasiibye otya afunye okusoomozebwa nkusaasidde nnyo ofiiriddwa olwazza n'okusoomozebwa okulala nnyina kanso Hassan Nsubuga akulembera Buganda First tugenda kwogera n'ebigambo olwaleero tugenda tandika program agenda sooka kubuuza sebo buuza abantu balamusizza nnyo abatulaba ku MS Media mwebale kutulaba abalina ebizibu ebyenjawulo tubasaasira ate nammwe abalina ebirungi bye mutuuseeko ku mwaka guno omupya nammwe tubayozaayoza obulamu bulungi tuli mu biseera bya kalulu abanoonya akalulu bakanoonya entuyo bazisaza bibatu naye nga obulamu bulungi tugezaako tambuza embeera tulabe Buganda First etambula bakandeeti baffe gye bali tugenda kugenda buyikwe wiiki nga 2 okuva kati obeemu pozi bana bana balonda bo bakansala tujja kugendayo ate tugenda kulaunchinga kugulawo office mu Butongole eya region eyo yaguleta mukono tugenda kugitongoza ate tulyoke tutambule okunoonyeza ku bakandidate baffe bakalulu abantu bebukulula mu nnondere musajja wange Semuju Alani Lawrence vice president wange atwala ebbendo benderi ebuddu musajja akoze omulimu gw'amaanyi okulaba nti Buganda First buli wamu etuukawo sebo webale nnyo okunkyaza ebigenda maaso bingi mu kalulu ndowooza tujja kutandikira oba bweru oba tugenda tandikira bweru njya tutandikire bweru n'ebyakalulu tujja byogerako njya tutandikire nalabye wiiki ndowooza eringa eggwako America yaluba Venezuela nejjayo President Maduro ne mukyala we ne batwala oluvannyuma ne bateeka mu kooti kakala ne muteeka mu komera mu New York gyali n'olwaleero ate nabadde era neetegereza nga ndaba abeekalakaasi mu Irani naye ngenda okulaba ag'omuntu agalaga nti America ndowooza esponsoringa ebintu bino gwe wabirabye otya Hassan Nsubuga Omumerika ono waliwo abadde bagamba nti Omumerika ngayo teyakoze mu Venezuela n'ayola Maduro nga yeebase saa 8 ez'ekiro mbu ne wano abataase era kyangu ne wano naye si kyangu ne wano si kyangu bulaza kyangu toba America so kikola ekyo kati ekikwekweto kye yakoze Venezuela kyatutte essaawa 2 n'eddakiika 24 okuba yatandise nga bamaliriza ennyonyi zaadde 15 ezeetabye mu kikwekweto kino ezabadde zeetoololera mu bwengula bwa Venezuela kakati ekyawano bw'okireeta wano kiyinza okutwala eddakiika nga 2 ne kiba nga kiwedde Venezuela obuzibu bwe yafunye nti America yalikulutinga abasajja ba Venezuela ba minisita abakuma presidenti nga bambega ba America nga bawa America ki information kati omanya abawano beerinawo okujjako kyekyo kakati kyenkugambye kyoba olaba nti President Museveni bwe yabadde ayogera ku kyabadde Venezuela yagambye nti abakulembeze ba Afirika tulina kwenyweza bwenyweza kubanga America nga yasazeewo ajja ne kulanda nga temumulabye akunona kankubuulire nti Trump yakutte Maduro naye Maduro si ye president asoose okukwatibwa n'atwalibwa mu America n'asibwa nga America emukwata nga America emukwata Emmanuel Noriega yali president wa Panama ye Panama nako kasi kaliawo kaliranye Venezuela naye nayo yamukima n'amutwala mu gy'ekinaana nga giggwako yamuyoola ne bajja kubanga Noriega ono wetwogerako yali mu magye g'ensi eno eya Panama era yayambako nnyo America mu kukusa enjaga mu kutuukiriza ddiiru zaayo ez'enjaga kubanga America y'emu ku nsi ezisinga okwenyumiririza mu kusobola n'okutambuza enjaga naye olw'okuba nti ye eyagala bizinesi egikole kumpi yokka oli mutuufu awo gikole yekka tekireeta bino byonna by'olaba so Emmanuel Noriega bw'amala okutwala obuyinza e Panama America yalaba nga ate takyasobola kutuukiriza bigendererwa byayo era yawunzika ng'emunonye Panama n'emukwata naye nga tenamukwata yadduka ne yeekweka ku kitebe ky'omubaka wa Paapa bwe yeekweka ku kitebe ky'omubaka wa Paapa America yatya okukiyingira neekwata ennyonyi nga ziriko emizindaalo egigaboggola n'egiteeka waggulu w'ekitebe ky'omubaka wa Paapa negitandika okuba endongo kuva ku makya
okutuka mbaka papa yagandi bannange sikyasobola ngenda kuwaayo era Emmanuel Yega kye yakola n'agamba nti kale oba osazeewo kumpaayo bagambe bantwale mu bitibwa byange ngajje n'ebijjuvu nyambale bulungi bantwale bulungi era n'azambala Abamerika bakikkiriza ne bamutwala bwe bati era bwe yatuuka mu Amerika bamusomera emisango gyanjaga ne bamusiba obulamu bwe bwonna n'olwekyo kino tekyabadde kipya. Emboozi endala njagala okuwaako e Panama waliyo omukulembeze nga bamuyita Omar Torrijos. Omar Torrijos waliwo munnamawulire wa Amerika gwe yali yasindika e Panama naye nga mbega naye nga Torrijos akimanyi nti mbega ngamanyi nti munnamawulire nga bannamawulire aba bulijjo naye lumu ayingira mu State House ey'e Panama bamwaza nnyo ne bamwaza kati bw'atuuka ewa Torrijos n'amugamba nti naye ssebo president oli w'amaanyi engeri gye banjazizaamu wano kiraga nti ne bana Abamerika bakwepankirako tebasobola kukukwata tebalina we basobola kujja. Torrijos yabwatuka n'aseka asekera munnamawulire n'amugamba nti muganda wange Big Brother America nga tennaba kwetaaga naye weba enjagala togibulira bino byolabye wano abe bookya lete ennyonyi nga zibookya byolabye wano tobigibulira bankima n'olwekyo ebyoyogera byappa. Era Omar Torrijos wayitawo ebbanga tonnafiira mu kabenje k'ennyonyi nga Amerika yemusi mu bufunze Maduro si yasoose okuyoolebwa bangi bazze bayoola so kino si tekibadde kipya era Trump si yakisoose naye Maduro ekyamukoleddwako nti ekisooka Abamerika baali bayikula amafuta mangi mu ggwanga lino era Venezuela. In fact bw'ogenda ku mutimbagano n'onoonyereza ku Venezuela eno gwatulaba yensi esinga kati okuvamu amafuta amangi neddirirwa Saudi Arabia yensi kati esinga okusima amafuta neddirirwa Saudi Arabia naye Trump yabadde ayogera yagambye Trump yagambye nti billion barrels 303.22 Saudi Arabia, Iran, Canada, Iraq, UAE, Russia. United Arab Emirates ojiraba United States of America ojiraba then Libya. Shobola banti Trump yagambye nti amafuta ge twateekako envumbo nga tegali ku mutindo ebipipa ebiri wakati wa 35 ebyo kakati betugende kutandikirako kubijjayo kuba kati ate biri ku mutindo gwa waggulu nnyo. So mu bufunze America yabadde yagala mafuta ga nagandi era tujja kugatunda naye bwe tunamala ogatunda fe tugenda okusalawo Venezuela tugiwaako kyenkanaki fe tutwalako kyenkanaki cheged chobola bantu yabadde bamaze okukwata Maduro. Trump yagambye nti saawe eno fe tugenda okulembera Venezuela mpaka lwe tulisalawo kuteka obukulembeze mpaka obukulembeze lwe bulijja era minisita w'ensonga z'amawanga amalala mu America abadde bamubuuza ne bamubuuza nti ne kakati Venezuela ki ekigenda okuddako obukulembeze transition zinajja ddi naga nti tetunnaba kubirowoozaako fe tukyali mu kintu igwanga fe tukyali kulembera n'olwekyo kyetwagala okugamba abakulembeze kyetujjayo kyekino nti Hugo Chavez ye yagoba Abamerika Venezuela obutasima mafuta gaayo ono yasikira kisikira olw'ensonga nti ono yali vice president wa Chavez bwafa ono namusikira yasigala ku ekyo kyennyini Chavez kye yali aliko naye kyenjagala okubagamba kukijjayo ku kino bano abadde bagamba nti President Museveni ne wano kisobola okukola ne bajja ne bamutwala okumutwala kisoboka naye tebalina kyebaagalawo naye omuzungu omumerika gy'okoma okubeera ng'otuukiriza interest ze nga mu nsi yo interest zo zikyatuukirira nga bwe zitambula talina kyakwagaza bino byakulinyirira ddembe lya buntu egomba kwekansaamu just babeeyisaako interest ze kasita ziba nga zitambula bulungi aba talina kyayagaza president ne bw'ofiirako nga Eidema Nasingibwe bwe yakola etoggo Iyadema yamala emyaka 58 nga bafuga 38 okuva nkaga mu 7 mu 2 n'afiira mu Ntebe mutabani we yamusikira busikizi up to date America teyina kyebagaza kubanga bigendererwa bya yetoggo bitambula bulungi kitegeeza bano babadde bamutwe gguba kwa America yes basalawo kubeera bakitwe ggulu beera nabadde ndaba vice president wa Maduro
gwe bataddeko konti ensikulumu yamutaddeko naye konti ensikulumu yadde muteekako yagambye nti semateeka mu America Venezuela agamba bw'ati pulezidenti bw'aba alekulidde oba n'afuna ekizibu ku mutwe omumyuka wamusikira n'amalako ekisanja naye konti ensikulumu yagambye naffe tuli mu kuseberwa kwebyo byonna ebiri mu semateeka kati tewali kiriwo oli yawambiddwa buki ate semateeka tayogera kuwambibwa kati ensoka kugireka nga eri mu vacuum katugira tuteekawo ono wakise agira atuula mu butuuzi tuleme kuba na vacuum naye omukyala bwe yamaze otuulamu n'agamba America omusajja mumukomyewo twagala wano pulezidenti waffe America nemuga Trump yamwanukuli namuga gwe tujja kukimana okusinga mu ngeri gye twakiri era yasirise busirisi so n'olwekyo kikulaga nti era n'ekirala kyenjagala amawanga ga Afrika gamanye naddala nga Uganda n'ensi endala nti abarasha n'abachina babadde bawaga Venezuela enkyaneggulo nga bamuga nti tuli naawe tetuyina buzibu America ne bwejja bwadde batwala Maduro bonna emikono bagizingidde mabega era China bwe yabadde yogera ne bannamawulire minisita we China nga bamubuuza ku nsonga eno yagambye nti twadde tetulina kyamaanyi kyetwagaza Maduro amafuta wadde tubadde tugajjayo naye ne tugajjeeyo so kitegeeza Maduro abadde akolagana ne China okutwala okusima ne Russia amafuta ne Iran nga bano yabakasuka mu kasero America America namugamba gwomanyira tomumanyi yes super power ira waliwo yabadambuza nangamba nti naye obwetengereze bwa Venezuela tebwati obodo kituufu bwati obodo naye America jena akoma okubeera super power nga tewali agijeewo mu kifo ekyo ekyakola ebintu bingi mu kyabalaba ne mu Africa bajja kuba kima na buli wamba bakima gwe kasitoba nga totuukiriza interest zaayo baso okukima oba ne bakunyiga bunyizi besobolo bebajjeeko tobala ate nga abo bebajjeeko tobala bakosa abantu ba bulijjo bebateekamu okwekalakaasa ne babajjako bebakyankalanya Sudan bebakyankalanya Libya bebakyankalanyiza ensi zonna ezirimu ebyobugagga era Kongo tosobola kutereera ntesobola ate ku byobugagga ebiriyo tesobola kakati kyenkugamba nti interest zaabwe we ziba tezituukiridde bajja kukima bwe zinaaba zituukiridde nga bwe bazaagala ne bw'onatta abantu n'obasiba n'okola effujjo lyonna tebakuyinaako mutawaana so n'olwekyo nti okiraba nti America Omuzadde tukwaniriza ku Sweet Valley Islamic Primary School erisangibwa Eddegeya Bombo Kibajje nga wakava Bombo mu town. Sweet Valley Islamic Primary School somero liva ku nursery okutuuka ku P7. Tulina staff 2 eya secular n'ey'eddiini era omwana agenda okuva ewaffe ng'asobola okusaaza. Tulina dde ne boarding abaana basuzibwa bulungi. Tulina eddwaliro ly'essomero erya Sweet Valley Medical Center, computer lab ey'omulembe tuyigiriza abaana ebyobulimi n'obulunzi, tutumbula talanta z'abaana n'ebyemizannyo tubisaako essira. Dining hall ey'omulembe abaana mwe baliira emmere. Environment yaffe esobozesa omwana okusoma obulungi. Tulina center namba ya UNEB n'ey'eddiini IPLE. Ebisale byaffe bisoboka okuwandiisa abayizi abapya kugenda mu maaso ku kampasi yaffe Eddegeya Bombo Kibajje. Ebisingawo tukubire ku note 7 note 8882 oba ku note 786 note 16593. Nesirika lwaki nti kino America kiyabadde ekola kyabadde kufana kuwona operation nalabe yakubye ebifu enkambi 11 eza Venezuela ngeri mukolo operation n'amaato ga Russia mangi agawambiddwa Venezuela gabadde gakimaya amafuta. America yagawambye amafuta negatwala mu America naye Russia yasirise teyina kye yayogedde nenga zensise tumanyi zikirimanyi kakati Russia webe sobola okuzingira emikono ne China nezingira emikono kati gwe Uganda osobola kwogera ntewali ngate nawe bali be wesigana naye kati abantu abali mu buyinza mu ntebe muyina okufuna ekyokulabirako mumanye nti Russia ajja kuwaga ne China akuwage naye America bwakulumba bwana kukima tebajja kunyega nabo balinda lwabu
Okitegedde sena olwekyo nze ndowooza kyakuyiga eri abakulembeze ba Afrika n'abakulembeze abalala bonna mu nsi okutegeera nti interest za America bwe ziba tezituukiridde bajja kujjawo kabanga katini nga bagadde ate kuwamba president wa Burkina Faso Traore siya Traore bade bagala kumuvunika n'abatebuka naye ade bagala kumuvunika mbu ye Bufaransa leka yabadde bateekamu amajja kubanga ajukira Bufaransa kati etakula mutwe kulwa Traore Burkina Faso tekyalinayo kyejjayo wadde n'ekimu akasajja kakwata ensi ne kagisibako bweka ne kagamba mmwe mukwata wano naffe tukwata wano kati ate nendabanga ndooza Mali Burkina Faso ne Niger nazo zabanize visa za America kakati nti America yagala okujja mwezi ensi takyakkirizibwa ngera America yamyumyudde fe waneeno nti woba oyagala visa so okwetaaga milioni 10 ekitini kati bw'obeera ng'oli Uganda n'obaninga Abamerica okujja wano gavumenti ye beesigaddeko kikuba mukono kituufu kakati kyenjagala okwogera ku Burkina Faso nti ensi zonna zolaba eziri mu West Africa wezisinga obungi Bafalansa be bazicolonizing ekyattisa eyali omukulembeze wa Burkina Faso omugenzi Thomas Isidore Sankara ne bamutta bubi nnyo n'omulambo gwe kumpi ne bagusala obufifi ne bagusaanya nawo kwali kwemolera ku Bafalansa bino Traore byakola kati olwekyo kiri kye twagambye nti omuzungu oba interest zo zituukiriza kubanga abazungu balaajanira Sankara nti bannange twetwagala kino ne kino ne kino Sankara n'abagamba nedda n'atunda emmotoka z'abaminisita bonna Sankara nga yenyiga mu vitizi ndambulira ate nga ne minisita emmotoka gye bamuwa agisasula mpola si yabwereere era waliwo omuganda wa Sankara yali anyumya naga nti ye yakyalako mu State House e Burkina Faso ne bamuwa ebijanjalo n'akawunga naga naye bannange wano sigenda kudda eno nsi pulezidenti omulamba nkyadde mu State House nsubira bicepere n'olyoka ompa akawunga n'ebijanjalo kakati Traore byakola tagenda kuwangaala nnyo yabula gavumenti ya Traore yakitadde ku Paul Damiba asinziira mu nsi eya Ivory Coast tujukira Paul Damiba ye yawamba Maka Christian Kabore kati Kabore kati Traore n'awamba Damiba Damiba n'awanguka kakati Abafalansa bakozesa Damiba kubanga ye yabasuubiza nti ebigendererwa byabwe ajja kuba abituukiriza bulungi kati Traore bwe yajja ye yasalawo okulaga nti nze nina kutambulira mu ngatto zaani za Sankara kubanga bano bavubuka bato abazze basoma ebyafaayo bya Sankara nga balaba bye yali akola byali bibaganyula nga Burkina Faso ne beerabira nti mu kiseera kino ebyo tebikyakola okitegeera esawa yonna naye basobola omuwa bajja kumukima tasobola kumala tasobola kulwawo tajja kulwawo kubanga era olaba atambulika bunkenke teri kulonda e Burkina Faso teri ki ali ku mukono gwa kyuma gwa bafugisa ne Damiba babikola Traore n'abawamba ngera Abafalansa bennyini be bakozesa Traore okuwamba bano kati ate Traore bwatuka mu ntebe n'abeefuulira naawe baba balina okujjawo so sawa yino naye bajja givuunira yes kyova olaba nti Blaise Compaoré okutuuka okuvuunika abantu bavunika gavumenti ye mu 2014 kuba Compaoré bwe bakozesa Abafalansa okutemula munywanyi we Sankara n'atwala obuyinza mu 87 olw'okuba nti ebigendererwa bye yabituukiriza okuva mu 87 mpaka 2014 tebakkiriza na muntu kumukwatako abantu bwe beekalakaasa Abafalansa baleeta nnyonyi z'amagye Burkina Faso ne bamugjawo ne bamutwala mu Ivory Coast ne bamukuumira eyo kubanga yali waabwe kati Kabore bwajja Christian Kabore bwajja yagaana okutuukiriza ebigendererwa by'Abafalansa ne bakozesa Damiba n'awamba gavumenti kakati Damiba naye n'ayagala okwesigikirizaamu katono ne bakozesa Traore kubanga omuzungu ye tajja kukkiriza kubeerawo nga totuukiriza interests ze olina kuba interests first kubanga gano amawanga agakyakula bagalabanga kiringa bw'olaba Katabaniko nti woyagala yojja kakuba oluyi oba bamuntebe eyo kati ife bwe batulaba kubanga era bwe kiri batukale ne banyiga amapensa ha Museveni ye Uganda okemo muleko oyo Magufuli ono Magufuli yalesa amaanyi era Magufuli bamutabu navaawo kubanga itasobola ku interest zaabwe okitegedde interest zaabwe Magufuli yatuuka n'asazaamu endagaano zonna ez'Abamerika ez'Abachina ez'Abakibi byonna n'abisaza kati itasobola kubeera
Era nakyogera ndi Magufuli asobola kuwangala bbanga. Era bamunyiga. Ate era kubanga yagezaako okweteekako olukomero olw'amaanyi n'agamba nti ne mu nsi z'abazungu sijja kugenda. Ne mu Afirika wano ensi ze yagenda mu ntono zajja Uganda na South Africa. Ensi zaali ntono. N'asalawo yeekuumire ewuwe naye era baamunyigirawo ewuwe. Ne bano abasajja bano bakozesa ssente empya n'enkadde. Genda wali ku airport ku kisaawe. Ojja kulaba amagye ga Amerika agayingira kumpi buli ddakiika. Bali mu gavumenti muno bakusensera ne batuuka nga n'omuyambi wo ku lusegere. Waabwe yagamba nti agenze kwebaka. Kati agenze kwebaka agenda kulya kati Maduro baamugye. Kituufu Maduro ddala. Era nalabye n'omukyala ng'agoba Jeno abadde aduumira eggye erikuuma pulezidenti ng'aga nti yabadde mulagajjafu naye tosobola kumune. Ate yayinza n'okuba nga teyakiriimu. Toyinza n'okuba teyakiriimu kuba yonaga yamuwadde naye si kituufu. Baana Amerika ekubega nobeera nga n'emmere gy'oli esobola okumanya biki by'olidde. Kuba kati Magufuli tebaamukuba ssasi. Ate baamukuba ssasi. Empaji yafamu tetegerekeka. Nakati ripooti n'okufuluma yagaana okufuluma. Nti Magufuli banyiga pulezidenti sebo. Tebagamba nti yafa COVID, tebagamba nti yafa musujja, tebagamba. Naye mu kunyiga bo banyiga pulezidenti. Yes. Lwaki bayita onyiga pulezidenti? Era Suluhu bwe yajja ne bamugaye ebyalo n'abituukiriza ebyaffe nti ekyo bola bakyamukuumiddewo. Era bataba kuba waabwe mu kwekalakasa kuno yali yabadde tasobola kudda yandigenze. Kitegeeza abasajja bano tukyali under colonization. Yes, tukyali under colonization. Tetwefuganga. Kati bana abaddugavu be bateekawo okutufuga. Batufuga under bo. Era President Museveni myaka ana singa taliwo singa yali. Remote kwe ali ku remote kwatambulira. Ndikati neteka lisokedde. Twagala okole kinene. Yes, era kati ajja kugamba nti Jeno Muhoozi amaze okumutendeka. Chobola nti Jeno Muhoozi biri byagi. Ambassador wa America nkuwadde ennaku 2 jjajja nagaba naye mutusasi. Mutusasi omwana byagenda mutusasi. Gawula fuka mimi. Nakuba amavuta. Musasire. Kubanga amanyi oli kyasobola okumuleetera. Omwana asobola okuvuma pulezidenti ng'ayitawo ewaka naye g'omanye nti agyotyamu oyinza n'obutasula mu nnyumba. Kiri nga ate Museveni talina kyagenda kukola. Era omwana wani avumye pulezidenti. Nti mwana wa Hassan odduka n'ogenda ekyalo osobola okuddukako. Okutuuka w'obeereeyo neweetonda. So posti z'omusajja mutusaasire yazivaako dda kubanga ono yamugaa nti ebyo bya bulabe nnyo by'okola. Tokimanyi ani atubeze bano bengenda okulekera. Era abo be basobola okugamba era be bajja okukuumira oba tofuga. Kakati ku kyewalabye Venezuela gwalabyeko Jeno Muhoozi ng'akitwitinga. Yakimanyi kyekitegeeza. Kyekitegeeza yakitegedde. Pulezidenti omulamba okumutwala ng'ali kumpi. Era Pulezidenti Museveni teyakivumiridde. Yagambye nti kituwe kyakuyiga ng'Abafirika. Tulina kweyisa tutya kyokka neeyisa yaffe. Amagye ngambye gayingira wali ku airport nga we gaagala. Abamerika bajja na buli kimu ekyabwe neega amazzi gakunywa bajja nako. Wakitegedde so kikulaga nti ensi ziri mu kiti kyazo. Bwebeera China tesobola kwogera kati gwe Uganda oyogera ki? Oyogera ki? Nga Russia Putin omumwa agusibyeko n'ebizibu ebimala Ukraine ekyatwala. Kwati golooza singa sa America singa Ukraine ekyaliwo. Era Zelensky abamukuumiddewo America Putin ku lunaku olwasooka ng'erumba Ukraine yaleeta amagye gaayo n'ebimotoka ne bituuka Kiev mu kibuga ekikulu ekya Ukraine. Essimu emu yava wa Biden negamba Putin nkuwadde ennaku ezi ng'amagye ago tegakyali mu kibuga Kiev. Byonna ebimotoka n'abizaayo. Olutalo ne lutandikireeyo kuusa. Eyo gye natandika kulwanira eyo. Kubanga gwe wano interest zaffe oyagala kuzizanyiramu. Kyovola Trump yayita Zelensky n'amugamba sayininga wano ebyobugagga byetu byaga tetujja kuba mundu zaffe zabwere. Zelensky neyekyanga n'amugoba n'addayo Ukraine. Wayitawo ennaku nga 2 n'akomawo n'amuga ssebo empapula ziri wantekeko. Kiringa manerenda nze yo percentage gyonjijako nala. Kubanga Zelensky yamanya nti ekyo kyakoze singa taddayo kwetonda mangu. Gavumenti ye teriiwo. Ate baweeri. Eba teriiwo bakomando bali be bakukuumirawo. Be bakukuumiddewo. Bakomando ba America be bakukuuma Zelensky okuba nti waali. Okitegedde? Russia Putin yagambako noganze sijja kuteesa na Zelensky kubanga sanja kikyagwako aliwo mu bumenyi bw'amateeka. America nemugaa ssebo ojja kuteesa. Nakati yakkiriza dde okuteesa kugenda maaso. N'olwekyo kyenjagala abantu bamanye nti tetulina
kye tusobola kulemesa America bwe yagadde kutukima naye bannayuganda njagala mumanye President Museveni ajja kubeera mu ntebe afiiremu singa n'aba akyatuukiriza interests z'abazungu Jeno Muhoozi ajja atufuge naye ebbanga lyanayagala singa n'aba atuukiriza interests zaabwe n'omulala gwe baagala jje kati kitegeeza nti ffe wano tulonda naye abasajja abanyiga amapensani anabeera president biki baba balala Venezuela kambawo ekyokulabirako abatulaba omukyala eyavuganya ennyo Maduro mu kalulu akaggwa Abamerika batuuka n'okugamba nti ffe oyo gwe tulangiridde ye president gwe tumanyi era Maduro we bamukutte omukyala oli yadde amanyi nti Abamerika bagenda kumutuuza butuuza mu ntebe baaganye yaga nti onaze wanaaba anakkiriza okukola bye twagala tetuyina gwe sigala ye kuba tetumanyi bulungi naye katusogera yeyo gwe bawa Nobel Prize award Abamerika be bamukukusa n'omukusa omujje Venezuela okumutwala Norway gye yagifunira kituufu kubanga Maduro yali amuganya okufuluma Abamerika ne bamukima ne bamutwala Norway CIA yingirawo naye Amerika gye yamuleese kumutuuzaawo ng'ate gwe badde gamba nti ffe gwe tumanyi yafuga Venezuela yayogedde n'oli nti onaaso otuukiriza ekyaffe n'asobola kubanga omukyalo oyo kasito n'asobola ebisigadde ffe tetukuyinaako mutawaana interest zaffe zenkulu Venezuela ebipipa by'amafuta tugenda kubitikka nti ye mujje mutike Trump naga nti balo zisuka ziri wakati wa 3 na 50 tugenda kubijjayo ffe tunamanya ke tuwaako Venezuela Abaganda kye baba baga nti akusinga kubya gwokuti yes kati lwe lugero lutuukirira wano n'olwekyo President Museveni yamanyi kyekitegeeza era President Museveni gwe ne bw'onaakolota nalabye Bobi Wine nga wandikira Elon Musk nga mugamba are you sure yes naga nti tunafuna license nayogedde ne President w'eggwanga Uganda tukyali mu process and President yegundi si yegwe kati gwoyogera nange ngana Wobo oli presidential candidate kitegeeza ati kubanga Elon Musk gwoyogerako azagulana ne Trump ebbanga ne Trump talina kyasobola kumukola kuba kimanyi sente zateeka mu Republican Party empitted ate akimanyi nti ne waba ayagadde kumukosa Amerika yonna ebeekosebwa kuba alina amakampuni mayitirivu agawa Abamerika emirimu era ne President Museveni wamudde aga nayogedde nani ne Musk n'angamba nti omukutu ogwo mulungi Starlink gukola bulungi internet ejja kubedduka so nja kumukkiriza jje nga akalulu kawedde tulabe oba atekayo internet ajja kugiteekayo kubanga eyo internet egenda kuyamba abazungu okwongera okubega Uganda okulaba biki ebifa wano yes bajja kusinziira ng'eri nga bamanyi buli ekigenda mu maaso enkambi z'amagye zirimu biki buli nkambi y'amagye nga basinziirayo ne bagiyingiramu kubanga tebeetaaga internet yo kubanga yeri wireless tebagenda kusaba license negwe ensi zino ez'abazungu zatusensera naye kati koke bageze ensi ezo ziremezako n'abasajja nga ono yani owa Cameroon babia kubanga interest zaabwe zikyatuukirire Cameroon oba ali ku ccupa bw'anaafa tunaabiraba tutegeko omulala ne bw'anaafa mutabani we n'akwata mu tewali tabu kati Bobi Wine yalemera onyiga amapensi amatuufu gatya eri abasajja kati ngabo naye bangamba nti Amerika esalawo kitini mu Uganda Bungereza yesinga nedda Amerika yesalirawo ensi yonna ebyo ebya Bungereza tonyuma ati Bungereza yatufuga sebo ne weba ye yabafuga Amerika ebuza ku Bungereza tuwani kati no wa Bungereza basobola omukima gwe wawuliddeko nga Keir Starmer ayogera ayogera biki tasobola nti kinkugambi kati owawa goloza lwaki President Museveni yagambye nti bannaye tubeere beegendereza lwaki yagambye nti abo tebatukanga kubanga bali be batufuga ebyo tobinyumya eri ye super power abasajja bakukima ne bayingiranga ne kulada tembala kati kyogambye ekyamapeesa ga Bobi Wine tosobola ganyiga kubanga Omumerika yagamba kimu gwewalabyeko yeki ye mwana kituufu yo Amerika bwati gwosobola okujja ate nontaataaganya ate bwontaataaganya nenjagala okujjako ensi neetabanguka bizinensi zange ne zifa kubanga nzirina kyobola nti Kenya babayo okwekalakasa esimu evawa Trump direct kituufu togeza n'okyanka yogera ne bali mangu kubanga ebitongole by'amaanyi byonna ebya Amerika biri wali mu East Africa office ziri Kenya yes katuyagala kukyankalanya bintu njembase bawakaluluka Kenya bakawa play njembase bajokeza ebyawa ekitegedde so n'olwekyo kyenjagala mumanye nti interest z'abazungu bwe ziba mu Uganda nga zikyatuukirira ne bwe munaavuganya emirundi n'emirundi mumala biseera
So bali be banyinonyiga amapesa Besigye agende Switzerland oba agende simanya Greece amikole meeting ze nga Abamerika benyini be bamubega nga bamubegera jjajja kubanga yagala kulinya mu mugati yagala kulinya mu mugati gwabo yagala abantu bekalaka sife tetuyagala tetuyagala ebyo kati gweweza president simanyi mugende mukabanje mu kikati mask atayogere nawe ki buli mu mbeera yakwagala yamwandikide ku X naga sewo tuyambe naga ku gwe ngani kuba kati gwe oyagala kujja omusajja waffe tuludde naye ebintu byaffe bikyatambula ebunyola awali emafuta ffe tusima bazungu be bagalimu tulina 15% bazungu be bagalimu kakati 15% wao wasigaddewo mmeka 85 bagina gamba batuza ne parliament mu Europe ne bagamba musoke mugayimirize ugasima naye abasajja ngaba Gaddafi yagana okukolagana nabo mu mbeera yaabwe entuufu newe yaziikibwa tewamanyikiddwa naye yali yefudde mutwe gube emyaka era kye baakola ensi bagifuula classic failed state ne bateekawo bu government obwabwe nga gwe bukkiriza n'ogamba nti yakati ebiri mu Kampala ebyobugagga mbiwadde musime nga baga kati gwa oyinawo government yo ng'ofuga nga ng'olina n'abakuumi bakutamuza nga president naye nga tosuka Kampala kujja Wakiso nedda bw'osale Wakiso osanga waliyo president olina kufuna visa kati bone basima amafuta Tripoli nga bwe bakola ki nga bwe baagala kitegeeza nti Gaddafi kubanga ekyo mutabani wa Gaddafi yali yakitegeera yali yagamba Gaddafi ndi embeera enzotabuka embeera ejja kutabuka kati baba Amerika bali bamuwadde omwaganya omwana ne baga ati bona amatiza kitaawo nava ffe tujja kukolegana nawo twaffe kitwagala kye kino ne kino ne kino kati Gaddafi bwagenda mubali bagiwadde omuliro ne bamugamba muzeeyi tova ku main ebizibu byamugwako wabira kati Abamerika amafuta bagasimanga bwe baagala bannansi ba Libya abaali abagagga bavundu kati be bavuponga byo so kikulaga nti interest zikyatuukirira ezaabo mu Libya kati bo kigaana mu bulungi bakiyiwa kubanga Amerika tukiyiwe ekyawane Sudan ekalutungu ne bakiyiwa kyobola nti Somalia owulira nti Somalia nti abayeekera balumbye State House ne bakuba amasasi hoteli abantu ne baba kubanga Abamerika tebakyalinayo interest byagwa kati mu Rwandagane byamu nzibye nali nsimayo byagwa Amerika mbi nnyo nalaba UN ng'etudde Antonio Guterres nekola ki Guterres musajja watu emikono bamukubide n'ebikompolo egundi emikono misibe okitegeera so n'olwekyo bannansi b'amawanga abakulembeze bo president Museveni omubuuza amanyi kye kitegeeza ekyabaddewo bona abuuza wa China Xi Jinping China nsi y'amaanyi nnyo naye amanyi kye kitegeeza China yatya n'okuyingira mu lutalo lwa Ukraine ntuufu naye kati tugende tulwanagane ne mukama waffe naye gundi olwo lwakuba kati balina kye bamwagaza China ekyatya okulumba Taiwan tesobola kubanga interest za America wali Taiwan tosobola kulinnyawo Masimu agakolebwa wali ne computer ki technology ave buno gundi buno babuyita batya buno radio call byonna byonna bikolebwa Taiwan naye makampuni g'aba America ge galiyo kati gwe o China tandika okugira kubanga bayingira in fact Taiwan olowooza amateeka gafugayo sigabo simalala siga bayina ebisanja nga bafuga bibiri tebali kubye China naye yali yepankapanka tukwagala ekizinga kino ekye Taiwan Chiang Kai-shek yali omukulembeze w'ensi eya China mu 1945 mu Sematalo owokubiri ekizinga kino kyali kyawambibwa Japan nga yekifuga bomu ezo ze wawulira ezakubwa mu Hiroshima ne Nagasaki Japan ze zamaliriza Sematalo owokubiri kakati olwokuba nti China yali erwanirira ku lusaidi y'Abamerika yali emu ku bawanguzi kati Amerika egiga nti gwe twala kiri ekizinga kyo kikuddire Japan kiyakuwambako naawe kyofunye mu lutalo mu Sematalo kakati Chiang Kai-shek bw'atuuka e China ng'amaze okweddiza ekizinga ekyo mu kaseera katono abayeekera abaali bakulemberwa Chairman Mao Zedong bajja ne bavunika gavumenti ya Kai-shek naddukira ku kizinga kino eky'e Taiwan bwe yaddukirayo bano baatya okumulumbayo baga nti omusajja tumuleke kasite ensi ennene China ffe tugiina era Kai-shek nadduka n'erinnya lye bayita Republic of China ye yagenda nalyo era Kai-shek n'amala ebbanga ddene nga Taiwan yeetula mu kifo kya China mu UN General Assembly
mu 1975 China negamba nti ebyerinnya katubiveeko ebya Republic of China negamba nti tis a Democratic Republic of China neyongera kaka democratic neryokeddayo neyedize ekifo kyayo muki mu UN kubanga UN yali ebagamba nti affe tumanyi oli ayina erinnya yakenda na kati weyongera kaka democratic lyerinnya nerivaako neryoka egenda mu UN kati kino ekizinga Kayisheke n'abeerako okuva mwana mu 9 mpaka mu 12 mu 12 n'afa mutabani we n'ataking over mutabani we bw'ataking over omukono ogw'ekyuma Kayisheke gwe yali efugisa ono n'aguvaako n'agulawo demokrasi naga nti nze ndi wa bisanja bibiri ngende kati okuva olwo demokrasi yanaggulwawo Abamerika ne baga nti eyensi eri safe kwe kuleeta amakampuni gano ne bagateekayo ne bakola obu pages ne bakola walaba bu pages obwayabika Lebanon ne butta abantu nga gundi ebuyingiridde Israeli Amerika ebyo byonna yebikola kubanga pages bwezikola emanya nti kati ffe pages ze tukoze tuziba radio call bana Uganda kati zine simu ze tukozesa bali abazikola kati asobola gifuula bomu fenane buli ayine simu wano naafu kituufu yomuna yabika kubanga biri yabyesigaliza agokanya kimu musajja yakola internet edduka banda YouTube eno ya mulembe tobola basi asinzire eri asobola okubasiba mwenna tewataba wata mukozesa YouTube kituufu yayina ekisomo n'omukulu naga kati ngusiseeyo ngusiseeyo gwange nogenda nokebera ku simu yo nga mu menu yo y'essimu YouTube tekyali mu bufunze abakulembeze abekangabiriza nti fere twagala abazungu berimba abaani tobaagala wa bonna tobaagala bajja kujja lwampaka bakulu bakujjewo bateekewo abaagala kati Sudani Bashir bamujjawo ne bagitemamu Dagalo ne bamugana nawo oli president n'atwala eri eddafu ono nasigaze Khartoum kati Burhani yali abaleta ko lugezigezi ne bamulekere Khartoum awatali tondo lya mafuta neri Dagalo ne bamuteeka ewali amafuta ne bali mukusima nga bagala ne golodi kati gwe kale sigale ntulabe bona abe ense ogenda gibeezaawo tugitemye namu kate kyali wogenda fuga ki akitegede sana lecho omuzungu tukyali wansi w'abakoloni nenga bakozesa baddugavu bannaffe batutimba bula batutimba bula Ruto America kyayagala Ruto kyakole Kenya nsamaji Ruto bwawangula yaddukirawo mu White House mu America nibamugaa nti kati goli mupya mu ntebe na ati kino nekino babisamyemu bulungi nti ambadde sinage kati fana nibamuwaza fayire erimu ebyabwe kati nali ngamba ne tewali nsesobola kugula lutalo ku Kenya kati tewali Abamerika tebasobola kukkiriza nabe nali ngamba ne bagamba nti bannaye ensonga lwaki Odinga teyafuga Kenya Odinga yagana okukkiriza mu Amerika yena agenda mu bano aba Soviet Union wali omulanga addukira buyindi simanya ludda wa Russia awo oba tojja gikwata tosobola ekyo kyamulemesa kyokka kubanga Russia teri ready kuteekamu sente zaayo mpitirivu nga Amerika bweri ready kuteekamu sente tesobola Ate Amerika tejja kukkiriza era kuteekayo sente tekukkiriza kuziteekayo asafari ensi mugiyiwa kubanga Chavez bwafa Maduro bamugamba Abamerika nti biri biveeko ebya Chavez tutambule n'agamba nedda amugaa kale sebo tukuyina akotta nasalawo okukolegana Russia na China na Iran n'amugamba kale kyobola Iran eri kumagwa kati abantu bekalakasa bakola ki naye nenga Amerika yebikola aba Iran bassa abantu bangi nga bakwata bajeno ne babatta gokolegana Abamerika ne babatta nokole naye tebasobola kubamalawo kuba intelligence y'Abamerika eri waggulu nnyo okitege Israeli ekimanyi tesobola kubeerawo weri nebyekola tesobola kubikola nga Amerika kyobola nti Amerika ereeta ekiwandiiko Trump n'abaga ekiwandiiko ng'ali eri ewuwe yeebase ne mukazi we n'akireetera Israeli namuga bino bw'otabigoba gavumenti yo tebeera gavumenti eyiika era Israeli naga nti tiwali kyakola tugende n'ekyo embeera nga bweri n'agamba Bahamas muteeke kuno omukono we mutaguteekako mujja kulaba ekinaddirira ebyokulwanyisa omusajja so ensi z'abazungu bawambye obuyinza bagoyite Mali ababane abawambye obuyinza bana abe Niger abawambye obuyinza yonna gye bawambye obuyinza B'Amerika be babikola kasita wenyenyamu bwoti nga gwe tokyasobola kutuukiriza interests zaabwe
wano muhoza asobola okutufuga nafa ne mutabani we natufuga ne muzukulu we natufuga singa interest z'abazungu zisigala zigenda mu maaso naye batandika okugiragira ebyo tosobola era ekyo kye yali akola singa yagenda mu maaso gye n'omuhozi ng'atwitinga twiti ezo n'aziremerako singa gavumenti eno yakyuka dda ize nkubuuli kitegeeza kati America esinga naffe abantu b'ensi okuba n'amaanyi kuba tuga akalulu kasalawo mu myaka 5 tekalina kye kasalawo tekalina tekalina kyobola nze ngenda nembaga nti akalulu ke tugendamu keeko nga 15 nsi ya America bannaaye manya America yeteeka ebintu eyina ebintu byeteekamu ssente n'ogamba kati bino byonna eteekamu ssente byayo naye yeefunamu nze bali banyumiza America enteeka gyeteekamu ssente mu agency zaazo ozipromoting kati we baba bakugambye nti Venezuela yensi tugirabyawo yesinga osima amafuta America Trump yawandiise gyo ku mukutu gwa Truth Social genda oguteekemu siguyina nze yawandiise n'agamba nti amafuta ge Venezuela gonna gaffe gaba America gonna mu bufunze kati America yesinga osima amafuta mu nsi yonna naye wali ogirabye nga kumpi yedirira SM yedirira Libya naye kati yagaye nti gonna gaki gaffe era n'ekigambo gaffe n'akiteeka na mu nnyukuta nnene ekitegeeza nti kyegendereze bulungi kyetegereze oleme nga bwabulira mu buli obutono tokola gonna gaki gaffe gaabwe wawuliddeyo e Venezuela wakana nti sigaabwe wakana atya president mulamba bamusanze bamunonye kati gwowakana ki era ne Supreme Court yabagambye nti tujja kujja tulambulule ku kiddako naye ne Supreme Court ejja kulinda simu okuva mu America kino kimba musala naye America wadde yepanke amaanyi yalemererwa Colombia yalemererwa Mexico in fact president wa Mexico sayo nasobola okukwatibwa kubanga ndabye Trump ng'agamba nti agenda kumukima mu budde butono kubanga tajja musobola yavumiridde ebyabadde Venezuela abayaga bangi ekyo kyalemesezza America anedda America ekigiremesa kye kino nti America mu Mexico eyina obubinja bwayo obwabayaga bwekolegana kati teyagala kukyankalanya ate nga buleeta ssente bwezi wa Drug Enforcement Agency ne CIA ne bakola emirimu gyabwe kati gwe akatakirizigana nayo keyiga era bwe kiri America yeeyiga omuyaga nga takolagana naye naye yakoleganye nayo atamuinako buzibu era Drug Enforcement Agency temuteeka ku hit list nti tumwetaaga ate mwagazaaki ebe mwagazaaki naye America ene emitu byekola America nayo bezanya firimu ekulaga nti agent waabwe wa CIA firimu zonna yasinga amaanyi firimu zonna ezanyiwa nga zirimu mu America mbulirayo firimu eyali ezanyiddwa nga erimu Abamerika ne bagiwangula ne bagaa nti we firimu sita bamuwangudde naye kano wa America kwe bawamba CIA agent America nejja y'amagye gonna mujja ate ne bali ne bakuba ne bamalawo naye abasajja banga nti America sente zeteekamu aba Hollywood simanya biki okulaga ekifaananyi ekyensi yonna ye zeteeka mu bukesi tuli wano tuli mu kamera wano naye kati oyinza okusanga kamera eno ebirimu buli we tugiteekako bwe tutinga America etulaba kubanga be bamanufacturer TV zino eziva China Trump yaziwerako mu kisanja ekyasooka ng'agamba nti China bakizudde ebabegeramu bw'obeera mu nyumba ng'olaba TV naye nga China eraba byonna byokola mu makaago Trump n'aziwera kuba babadde bali baza kitegeera era bagenda okuwunzika nga bamaze n'okufuna emigabo mu makampuni agakola TV e China basobole okwetegereza ebigenda maaso wamulabye ng'agamba nti TikTok ngenda kugijjako wano China yamaze kumuwaamu migabo kubanga buli kimu erina kibeeramu esobole okutegeera biki so tekikulekera 100% ate n'ategeera eti ebigenda mu maaso kisobola America erimba America kyekoza kati egenda kuleetera Starlink wano UCC ejja kuba tekyalina nabyekola ejja tekyalina ba internet eri uncontrollable Maski kasita maze tweet ya Maski kasita jajja yagirabye yakwatiddewo essimu n'akubira Maski oyo muyaye muveeko kati wamma ogenda kujja nga kalulu kawedde otekewo ogere tulabe ajibunyise mu ggwanga lyonna nga ne bw'otuuka ekapukyolo yo wansi simwesika kumbe bo bali mu kuketta kuba kati balaba nga waliwo we batatuuka bulungi so nga ate tebaagala magye gaabwe kulabikira nnyo wano naye
embassy zo no zimanye ziri wano mu Uganda tukako ensambya wali oyinzo ga State House nanti era ensambya ebyokwerinda ebiriwo naye ebyokwerinda byo kagenda ku embassy endala olabe bwe zifaanana ogende ne kuyaba lyo olabe bwe efaanana eri superpower sebo eri superpower kitegeeza nti ebiri wali byokka bisobola okujjako gavumenti nga Amerika teyewoze birala ne bava wali ne bajja ne bakukima wali entebe oba ennakasera ne balumba nakasera tumwetaaga mu bulungi bamwagala mu kulwana weetuli tujja mukuba kubanga Trump yagambye nga bamaze okwata Maduro nti nabadde nabawadde da order tubwe yekyankalanyamu gamulie mumutebusi era Trump yagambye nti yewe yabadde makage Florida nti yanyumiddwa ka filimu era we kiri abera amonitalinga ka filimu anti ba president ba America basinga babera mu White House ne yabadde Florida naga nti nabadde wano ne minister ngo ebyokwerinda ne mukyala wange wali nti naye ka filimu nga katunyumira mu ngeri gyotalabanga kumbe nga kalinga ka filimu naye nga byaddala byaddala Asani tugenda koma wano tesala atongerezeko kigambo kirala kyonna wonna wabadde sinzira okubeera nga otulaba olwali tugenda koma wano tujja kutandikira olunaku olulala akuume